lwaki ebintu ebimu byetulaba kati bitandise ate okweyolekera mu nnyimba twaziwulira twaziraba naye ebimu tutandise okubiraba kuba bwe nzijjako oluyimba olwo lwabatulanga kufa Angel Sekandi alina oluyimba lwa Nampulira Zibi era nalwo lufaanagana bwe luti alinawo n'oluyimba olulala lwaluyimba ki kati bw'ogeraageranya n'ennyimba omugenzi Paulo Kafeero ze yayimba ezimu zitandise okukomawo size ezaali enteekateeka zange twalaba Bad Driver ne tulaba luno taite entuufu eriki abantu bayita ebirowoozo naye ensi bwetyo kiki edda twagambanga basudde yali nabbi naye kiringa ekyeyoleka nti kumpi buli muyimbi anti kati oyo Paulo Kafeero yayimba nnyo ebikwata ku bulamu bwe nga bizingiramu abantu bonna kakati tewali nsonga lwaki tebisobola kudda kubanga waliwo characters oba oli awo yendowooza ze yalabanga yekka n'aziwandiikira abantu ng'ayita mu nnyimba kati ebbanga erya bwe lyagenda liyita n'agenda ng'abifulumya Kafeero yayimba n'agamba nti amafumbiro wekuba cyumuni bwe buwowo okubuna ebyalo n'omuyisa ayawula ebyebbabe wadde talingiza kati ebigambo ebyo bya buli muntu era omuntu yenna aba abimanyi n'ajja ng'akusomesa abantu we beeyisa mu luyimba tusuza emyoyo nga ye just bakulaze kubanga abantu be yawangaaliramu Katonda yamuyamba yafuna erinnya n'alimalamu emyaka 2 emyaka 2 gyamuleetera abantu bangi waliwo oba oli awo singa teyafuuka ekyo kyafuuse teyandibadde na mikwano egyo gye yaleka naye abantu emikwano egisinga giyinza okuba jjajja gyali omuzungu kyayita on condition singa yasigala ekyaggwe nga musajja mufumbi wa nguuli oba mwoki w'amanda egyo emikwano gye yali nagyo teyandigifunye era oyinza okwekanga nga ku mikwano Kafeero gye yaleka emiyitirivu bwe gityo tawezaako mikwano jjajja gyali giwere 3 nga gijja gyali nga gijjeewo ekifaananyi kya Kafeero omuyimbi ow'erinnya bayidawo ayinza n'okuba talinaako n'ogumu sooka ogiddemu nkutegeere bulungi Kafeero mu bulamu bwe yamala mu nsi eno mu bwasita emyaka 2 ayinza okuba mu bulamu bwe teyalinaayo mukwano gwajja gyali nti nga gulaba Kafeero omutemi w'amanda oba omufumbi wa walagi emikwano gyonna gye yaleka gyali on condition omukwano gwolese nga ddala mukwano gwo tegusobola kulekerera newe bubaaki emikwano egigira ku condition gyegino egijja nga gigamba simaati ebintu gundi abisobola kaakati olunaku lw'enfa jasi abasobola kujubisaawo baana nti nze ngenda kuweerera abaana ba simaati bonna naye kiba kiboogeza ebyo bwe balabamu anfaanana ennyo abasuubira nti byenkola abisobola bwe bamugezesaamu emirundi 2 nga tabisobola abadde amuweerayo fiizi taddamu ekitegeeza oluyimba oluddamu okusituka kubeera abamu badde balunyumirwa olweddero lwab'emikwano lwafulumira ku teepu eri awalumbeza kati ojja kwekanga teyalinaamu bw'abanga yalina emikwano mingi egyamwagalanga bw'ali mitono giyinza okuba giri nga 3 ku 100 oba abantu 3 oba 4 nyinza okugamba oba mikwano gya Paulo Kafeero mulimu mwami Senkubuge mulimu mwami Alozias Matovu Joy mulimu mwami Kibuuka ne mubaamu mwami Kizito manager bayinza okuba gye mikwano gye ne mwami Kizito omulala Ivan Miti Egoma ekiyindi omupoliisi kale atulaba abalala bayinza okuba baali mukwano gwa muntu ba business friends business partners mikwano gy'omuntu omuyimbi lwaki nkugamba abantu abo nze bembaze buli we boogera balaga okulumirirwa
balaga nnyo okulumirirwa kubanga bakuba ekifaananyi kubanga kati olaba ebintu bya Kafeero Kafeero tannatyobookako wabula ate ffe be yaleka mu nsi ffe tutyoboose kuba atulaze nti temuli feya kubanga okusooka kwa byonna yatulekera abaana n'agamba nti nazaala abaana bwe bati ffe bennyini nga ne ssente yazirina ffe twabakebeza kati muffeeno eriyo mukwano gwe tukwaniriza ku Kabyanzo Media. Ensonga ya Prince Paulo Job Kafeero eringa ina direction endala ate gye yakwata twatandikira ku baana okutegeera baana ba Kafeero bebaani ebyavaayo ne bivaayo of course public n'ebiwakanya naye direction ate gye byakwata kuba mulimu n'abantu abamu abaali tebaagala mawulire nga bo nkikakasa tebaagalira ddala mawulire naye batandise okuvaayo tugambe kuba waliwo n'abamu abagenze nga balota ku Kafeero yasooka kuba Aloysius Matovu Joy nga yakyogera Charles James Senkubuge naye n'akyogera ng'agamba nti Kafeero yamugamba tebalina muziikula yes naye of course kati kyamala okukolebwa tugambe n'engeri nti nno omugenzi gy'agenze ng'aloosaamu abantu abatali nno bamu ye direction yennyini yali tugambe nti oba muzimu oba mwoyo oba ki ekya Kafeero kyekiri mu driving abantu okubazza mu direction ye fe abakkiririza mu myoyo tukimanyi bulungi nti okuzikula Kafeero kuyinza okuba nga tekwafu nakyogera wano kuyinza okuba nga kwaleeta ebintu bingi bwe walibaawo alimba nziramu okukyogerera wano mu kiwebuwi budde kubanga kebaamusimula awo emisana ttuku omuntu bamusimula kiro emisana ttuku totandise tutiisatiisa nze mbabuulira ng'ow'emyoyo ateeka okuba yabatolokako kati we wabaawo alimba singa wabaawo alimba nga sayidi emu yeerimba oba nga sayidi endala yeerimba gwe tunula olabe ekiriddako waliwo omuntu omu eyaŋŋambye sijja mwogera linnya yamuloose nga balina ebifo ebyenjawulo gye balaga nga bwe batuuka ewamu nga yamuvuga bwe batuuka mu kifo ekimu n'agamba paakinga awo ng'alina kyayagalawo ne bavaawo ne beeyongerayo paka lwe batuuse mu kifo ekirala kiri eyo nga bukoma nsimbi n'amugamba kakati ndeka wano gwe osobola okweddirayo n'ogenda mu makubo gonze wano wedda wenjagala oli yakinyumiza nga yeebuuza kiyinza okuba kyadde kitegeeza ki muli ne mugamba nti oba ye mwana bwe baatugambyeko ow'18 oba baatugambye ali mu bitundu by'e Masaka simanyi but yakinyumiriza nga talina nakakwate ku mugenzi Paulo Kafeero naye ng'alaga nti nno yamuloose okuloota omuntu tekyetaaga kuba nakakwate ku ye tamulinaako oluganda abanjagaza muntu okumuloota ye ateekeddwa kakati gwe ne Yesu muli baluganda gwe ndi munnauganda kakati tobuulira enjiri ye kazimbulira enjiri ya Isa Masiya kakati omuntu okukuloosa tekitegeeza nti nno oli wa luganda lwe wabula akuloosa lwekyo lwa bubaka bw'aba ayagala otuuse eri abalala Kafeero fe abakkiririza mu mwoyo eyo gye webanga baamugjayo nga waliwo alimba kubanga ye mwennyini yakugamba waliwo oluyimba lwayimba n'agamba sigenda kuwaaba musango mu kooti ez'oku nsi ebisinga biggwa na nguzi byali bigambo bye n'agamba ye kaamazeemaze ng'abamusinga be bamwetoolodde tagezeza kuwannaanyaamu embuga agikubye mu maaso ga Katonda kaakati kooti z'oku nsi bwe ziba nga zirimba mu nsi eno Kafeero yakakyuka emirundi egi
yakakyusa embeera za mirundi emeka esatu yali mu lubuto eyo yavaayo n'abeerako wano we tuli amanyiiwo nnyo yavaawo nadda mu nsi endala ffe abali wano gye tutamanyi tosobola musinga maanyi kati bw'obanga gwalimba gyali abazungu bagamba you're wasting time ekyo nze nkikugamba bwe mubaamu saidi gy'ogambye nti bwe mubaamu alimba olowooza saidi erimba amazima bwe gazuuka tegayinza kuleetera bagoogera bizibu tegayinza obutabaleetera bizibu gasobola okubaleeta kubanga abantu abasinga batera nnyo okubuza obujulizi mu bintu ebimu oluusi okutiisatiisa abo abaleeta amazima oluusi okubatta bangi batta omuntu abalina amazima nti nno katubuzeewo kino naye nze naga nti nno amazima galinga ttaala ne bw'osibira mu kibira era oli alengera nti ate wali ewaaka wali awaaka kubanga owino eyayokyanga kasooli mu owino yayokyezanga mu kibira naye nga balengera akataala ne bagoberera n'abawooyo kasooli kati akatala ako ne kakula kaakati bwe wabanga waliwo alimba nga kafeera alina ensi gy'alimu ng'eno yagivaamu yamanye ensi 3 amanye ey'omu lubuto amanye eno gye tulimu alina n'endala ffe gye tutatuukangamuko kaakati gwe bw'oba ogamba nti osobola okumusinga olimba kubanga omuntu yenna bw'abanga akola kimunyigiriza n'okweyambula asobola oba n'okwogera ebitakwatagana kijja kusoboka tugeze nvudde eri neŋŋamba nti nze Kabyanzo nakula ne Kafeero nawangala nnyo ne Kafeero yakolanga bwati ne bwati ne bwati naye nga naye muli nkimanyi nnimba kiseera kisobola okutuuka n'enswazi bw'amazima ne gavaayo kubanga njagala okutegeeza kaakati nze bulijjo ndaba abantu bangi aboogera nze naleeta Kafeero nze nakola ki nga baakamuleeta basirise bwe yavuddeyo n'agamba ffe twatuuka bwe tuti nga n'ennaku z'omwezi azimanyi n'omwezi wazzeewo okuwulira agamba naleeta Kafeero ng'ani agambe maneja ng'amanyi n'ennaku z'omwezi ne tumusanga bwe tuti ne tugamba tulinda mukama waffe ow'okuntikka atuuke mukama waffe bwe yajja ne tusituka naye ne tujja wawuliddeyo addamu okugamba nti namuleeta ng'abeeko mwami Ssegawa ng'agamba nti namuleeta ng'agamba mu bantu abalina okwogera ku Kafeero Kizito-Tali kati kiringa kugamba nti mu bantu abalina okunyumya ku nnyanja goonya teriimu then oba toli serious tokitutte wala kubanga kirabwa n'ayonka kugamba nti we tuba tutudde mu lukiiko olunyumya ku kibira enkima eveemu muggyemu empuuta wera kisoboka ku bantu abateekeddwa okunyumya ku manager Kizito kuko gundi ku Paulo Kafeero manager Kizito akwata kifo kisooka dureva we akwata kifo kyakubiri kubanga badereva abo nze ndudde nnyo mu bintu badereva abo ne bw'aba omusajja boosi waagenda mu kubaliga bwenzi dureva yasigala mu mmotoka wano amanye ebintu amanyi n'omugamba topaakinga webandabira genda opaakinga eri ojja kujja wano nnone kaakati tosobola kugamba nti manager Kizito tasobola kubeeramu eyakola naye ebbanga lyonna lye baaliwo okuva mu 92 paka lwe yafa kuva 89 mu lukwata yakola naye emyaka 20 ng'ogamba nti tateekeddwa kwogera kintu kyonna then gwe toli serious omanyi omuntu osobola okwogera ekintu nze sigamba nti nina saidi oba gyempolereza naye nze ntera okugamba nti yogeranga ebigambo biba bibyo nga tonnabyogera naye bw'omala n'obifulumya bw'oti biba tebikyali bibyo ffenna tuba tugenda kubyaseesinga kaakati abantu ng'ofulumya ebigambo beera mwegendereza nnyo nnyo olulimi kintu kitono nnyo ku mubiri gw'omuntu
naye ng'era bw'olaba akati k'ekibiriiti akasobola okukoleza ekibira ne kookya n'enju zonna ekibuga nabwe kityo olulimi kapaati katono nnyo ke kasobola okumanyisa okusaanyaawo oba ke kasobola okumanyisa nti n'oyo mu mutwe gwe mulimu kyagamba oba talina kyatugamba ng'enjogera y'ennaku zino. Ekyo nze nkikugambye. N'olwekyo abantu bwe baba boogera beegendereze nnyo bye boogera. Biyinza otuuka ne bibakalira ku matama. Bijja bakalira ku matama. Ate tuli mu mulembe omuzibu ogwa internet. Nga buli kyoyogera kisigala wali ku lutambi. Omwana yaleeta akagambo a few moments later. Nga n'ebyo tugambe bya AI nga tekyakutaasa. Yes, nze singa obadde ompuliriza nnyo. Nze ne bwe mba njogera nze omu ku bantu abasinga okwegendereza ebigambo byange. Kubanga nze ekintu kyonna kye mmanyi nti ŋŋenda kukireka ku lutambi. Kye njogera leero, kye nja okwogera enkya, kye ndyogera ne luli. N'olwekyo abantu beegendereze nnyo ebigambo. Mwami Kizito mumanyi ng'omuntu atayagala nnyo mawulire. Naye waatuukira okuvaayo oli munne oli bwe baalinga sajja tubamuvumye n'omuvuma sajja katubakalanga ki talina Mwami Kizito ye muntu atalina mutawaana ku muntu yenna wabula ye alumirirwa abaana baani ba muganda we mu butuufu ne bwa kale tukitwale si babe kale katukitwale bwe tutyo beetaaga kuyisibwa bwe batyo wakati siraba ebiwundu bye babanyigo ate ye yaleese ate yabadde enzibu nnyo ng'eyo omuntu amanye nnyo kuba agambye nti bali 17 bandi badde 18 nawe 18 ali eri Masaka maama we yamujja mu bintu bye amanyi nnyo omanyi science talinga art abasizi ba fine art bagamba mpulira batera okugamba a mistake is a design kati ate mu science tekirimu kakati Mwami Kizito alinga scientist nti buli kyayogera akuwa ne ka experiment ate buli wagenda tibugambe tebikyuka omuntu yenna bw'oba oyagala okumanya nti naalimba tandika okujjayo byazaayogera ku nsonga emu leero ajja kwogera kino enkya luli ne luli abeera controversial naye gwe walabyeko Muzeeyi Kizito ng'ava ku kyayogera sigamba nti nno muwolereza naye nze kye ŋŋamba nti bw'oba oyagala okumanya pokaffeero ne bamwami Ssenkubuge tebenkana manager Kizito kumanya pokaffeero ekyo nze nkikugambye ate nno kankubulire kino ne bazadde ba Kaffeero tebasobola kumanya Kaffeero kumusinga manager Kizito anti bo bamanyi Kaffeero omwana ono amanyi Kaffeero eyali akola akadde katuweddeko akadde katuweddeko yogera ebigambo ebisembayo mu sekendi za 3 ebisembayo njagala okubiriza bannayuganda okukuuma endagaano ezitali mpandiike ze balina n'abantu bannaabwe kubanga ebintu by'endagaano empandiike byajja na muzungu kuba omuzungu ye yalina ebyo ebyokwefuula tetwalina endagaano empandiike nga n'ow'omukago gwe musse naye omukago aba wa famire eyo byebyange nze smart tukwaniriza ku Kabyanzo Media.